program Zula Amazima wano kuchana yafe ya Zula Amazima Express. Nziza kuyomba, era nencha ngenda kuyomba. Nesho jengendo teka ye ncha, ncha. Si anja. Ya ncha Olwokubiri. Olwokubiri ngenda kuyomba kusonga emu. Jengendo kuyombera kwa olwaleero. Ngenda jikatiliza. But today, I'm here okukatiliza ensonga emu. But before that, nga sinaba kuyomba, kasoke ntumineka abantabali Oman, abantabali Abdabi, abantabali Qatar, abantabali Jordan, abantabali Kuwait, abantabali Bahrain, abantabali wano mu Uganda. Abantabali mwena mwena bankuwa chayabali mu UAE, abantabali mu Abdabi, abali Qatar, abali wherever you are. Mbatumideko. Nabali wano mu Uganda, people who are hustling, today is a Monday, I respect you so much, mwebali kubanga mu hustlinga. Na ye ensonge, they said Derek Luasa was, you know? Yeah. Is to update people. Bannange mulekerawo okuzanyira mu nsonga z'abantu. Ebigambo bino bye bimu ngenda biddamu mu show y'enkya. But mbadde nsobola kyebeera. Mulekerawo okuzanyira mu bulamu bw'abantu. Bwebanga kampuni zaakuwayo akasente, okole diversions, okole because musanyira mu bulamu bw'abantu. Mulekerawo. Abantu bayina. Ebizibu ebyenjawulo. Abantu bayina ebizibu ebyaddala. Abantu bayina ennaku eyaddala. Abaana bafa, obulamu bw'abaana bafa. Abamu musobola okuwanga obulamu bw'abaana okufa mu bufunamu. Abamu musobola okuwanga abaana bakoma okubonaabona nga bagenda kukyayo mu kifunamu. Mulekerawo okuzannya. Mulekerawo okutuula wansi mu offices zammwe. Kumirimu jamwe, nga muri board, ne muhiya tick, muhiya content, ne mumuteka yu. Mulekerawo. Mujja kulemesa abana abaddala, abalina ebizibu ebyaddala. Abana bannange balina ebizibu. People are dying. Abana bafiirwa obulamu bwabwe. Twalabye wano kwani kukatushabe. Editor. Era siba butandigi nga deep. Era mulinde show yencha mujja kumanya katushabe ya fachi. Era katushabe wadalo yogu nabalaza mwifanayi. Chari chitia. Na siba butandigi nga deep. Tetuandi tegede mwanoyu. Amazima gandi buze. Because guo mtu wakera kumacha no planning e chintu cho. No chiteka o no chiteka yo. No chiteka yo. Okufuna kuolwa jo. Abantu musi indikira katambi. Akwa mwana simanyi Shantalo. Simanyi Shantalo. Aba embassy ya Uganda. Pala musi zako. Amanya gange mpiti wana wakoza Shantalo. Nansensi te wano. Saudi Arabia. Mchitundu wa jita njiba ili. Nganaja ene Saudi Arabia okubeche yomwezo. Ngoo kutano. Ina kuzomwezi abili mwinyo. Eno natukira mu company bajita Jawa HR Human Resources of Company nganzize ntundi pa mubimbe byenja ulo ngankola mwezi nemvayo nenzijwa kwa company libamfunira kira ya ntomulala emabeka ko mweno wichi je tulimu waliwo kira ya ntiaja nagula mwana ku office we yatoke wakawe na amulemerera na mukomyawo ni bamwamu omulala omulala naye yawangala na esawa yaliemu na mukomyawo mutamusimye nze yali okusatu okusindikibwa mu makaago naye oluvannyuma ennyo mba nakamala mena kuzaali satu zokka nensanga omwana omuwala w'omu makaago ng'ali ku katambi ak'omwana omuwala ky'omuhanji Karolini gwe baakata mu mwezi oguwedde ng'akaliko omwana nga we baamuta buli kimu teyandaba nti nali muli emabega yamala okunda bawaite tekikanga biringa netegereza ekyasinga okunkanga kwe kulaba muganda we gwe tusiba nawe wano omulenzi nga yafumita omwana muwala akambe mu bulago nemvayo kyemvanzira mu fumbiro omwana muwala yangoberera nambuza Shantali oli bulungi ne mugamba ndi bulungi kyava mbuza oli wagwanga ki ne mugamba nze ndi munagana nali sisobola kumugamba nti ndi muna Uganda olw'ebintu bye nalinzise nga ndaba ni mugamba ati munagana
Kyavande tele simu yali ntono nnyo esimu ne tujinyiga ngayagala mute mu password esimu uba wateka ekifaananyi ku ngulu ngayagala kujja mu password bwojinyiga ne yaka olabye ekifaananyi ekyasi ngokunkanga ennyo kwe kunyiga simu eyo oyamala okwakunga ekifaananyi ky'omwana kalo kyennengera ku ngulu kyava ngamba nyamba mpandikira erinnya kalo mu luzungu kubanga nze simanyi kuwandika luzungu ne mugamba nze simanyi we bali wandika kubanga nze ndi munagana kati nze nali wandika ntya Chavantira kaka tambinga webato omwana ye nangambira bo mwana ngarajana sigenda kubalimba sigenda genda wala mazima omusoro gwampita muna tenyu kuwo mwana byarara jana byona nalimbitegera bulungi wakubona ine unza nimbagama nti ndi munaganiranga manyiti nzagenda kudako waita akabanga katono mama we nakumawo naita mama we namugamba nti omukozi ono gwe tuyina wani wakasi muna Uganda naita bawe namugamba wanzise bana babiri benzi zengo bankugambye nti njagala muna Uganda ate naye wagenze okundeetera ndeetedde munagana waita akaseera katono nnyo nibatandika okuyita abantu ne beesomba okutula abasajja bisategeera ne bampita baali bangi nga bakuŋŋaanye niwangamba mbawe essimu yange naye njimuwa niwangamba jamu password ne mbagamba essimu yange eno yagwa wansi teriko password era tekyakolera ko ddala kyavambuza omukyala nti tokyawuliziganya n'abantu bo ne mbagamba nti ye panange sigenda genda wala kubanga nayita mu bingi kolo olunaku n'enzira mu lumumwe naliisula nawulirako bwali buzibirire kawungeezi omusajja namugamba nti naye n'omwana twagala kumuta naye abanagana nga balina security nga tebalinga abannayuganda omunayuganda nga mwangu waakutta sigenda balimba nadduka nentoloka nenzirukira ku polisi nasindikira ba kampuni yange ebiseera ebiwera ku message tebanyamba tebaddamu wadde okunyamba n'akamu bwe baamala namalawo olunaku lwali lumu aba woofiisi ne bajja nga naye baline boosi wange era ndabanga olukwe lwe balimu lwakunziza mwaga amaka ne mbagamba sigenda genda nammwe wabula ekisinza okunkanga olwaliro ku makya omwami eyali boosi wange akedde nga ndaba ali mu kakukulu ne poliisi akaamaanyi ng'era ndabika nti ngenda kweyongera okuddizibwa mwagamata mwagamaka kwe kutibwa kungenda okwolekera bananga ba embassy nsaba munyambeko munyambe mbasaba obuyambi okuva gye muli kubanga abaana tuli eno tubonaabona tuyitira mu kusomozebwa kw'amaanyi Shantalo ndi wano simanyi biki gwe muwarabu kyakujja nakujja ku kampu ku ofiisi yo nakutwala mu makage nga tategedde nationality yo mupanze ebintu mubitambuza mubikoze ki bannange mulekerawo nze nabagamba bankuba kyeyo mwina okubeera kini simanyi lwaki ebintu by'obulimba bino mutasukwa nebwe watu onkubye close up nze obusungu bwange kati nina obusungu saa zino nsobola n'okwasa kamera yeeyo nabagamba bankuba kyeyo mwina okubeera very kini abantu bagenda kukozesa amawulire gonna abantu bagenda kubadda ivatinga abantu bagenda teeka ebintu ku social media zaabwe naye nga bitagetinze mmwe amawulire ag'obulimba gatambula nnyo nkugambye ku kintu kya katushabe kyatambula n'okusinga abantu bwe balowooza era nekibika amazima gonna era siba utavaayo okudiginga dip tetwanditegedde nti n'omwana oyo ebifaananyi bye byebino era buli yavangayo nayogera omwana oyo munakenya nga bagamba oli mulimba oyo omwana weri simanyi kabuzashozi simanyi bukiwa era enkyamu nga bwe bagambye mujja kitegeera kati olwajjo nawulidde nga neetamiddwa nga buli muntu agamba umalu yamba omwana ono umalu yamba omwana ono umalu kadama umakada naye nze nsooka kuwuliriza omuntu engeri gy'ayogeramu nga yogera nga ali ka radio era abantu bangi abazze mu inbox yange nabadde mbagamba nti naye mazima ddala gw'omuwala oyo temulaba nti naalimba naye natuusa nekintama era bwe kyantamye ne mbagamba ne ndagira buli ayina omuwala oyo ne mbagamba muveeyo mu rikoodinga vidiyo eya ddala mutegeeze ensi mugambe abantu amazima nti nomufira abantu kozi bino mbikoye this kind of diversions nzikoye muzanyira ku bulamu bw'abantu bannaye muwala mmwe be bakozesa mujja kutuuka ekiseera nga mulina ebizibu eby'eddala otwabeerewo omuntu nga teri abayamba
Musimanyo mwarabu, ndi munyumba yebata mukaro, simanyo mwarabu nangamba, mwarabu chomu siru, akubuza national tenga ina ID, gundi, passport yu. Musimanyi bano, nebangamba ondetro munai, ondetro munagana, musimanyi karo, tamanyi, mbunze nebangamba, ni munagana, simanyi kwa, karo, chogamba karo liri muluganda. Ni muzanya katemba wa mumutambuze, mumutake kushosho media ziza mwe. Nga mutude mwofisi ziza mwe, muli kula mubu habana muzanya. Muli kula mubu habana muzanya for God's sake. Chofula wa nama hulile gamba, nzabantu wangi mwja mwini boxi yani, meku gamba recording a video. Kwebaga audio nganji hulila mwo kutanka na kugamba recording a video. Ne this kind of diversions nyingi banange bakuwa cha yomubere so alert. Kati juma hata mwansi ndi kidevi ntu. Elapa kalueka so no mwana. Memba gamba banange muveyo mwogira mazima. Kakati kwa video kakano. Is this not the karo gwe mwande mutambuza simanyi mbali mchumba chava warabu. Simanyi ntino bichi. Is this not the car? Katumulabe simanyi Shantal. Simanyi yali mnyumba ya baka. So this is the Shantal. Mulabeka video kakano. Shantal. Nalongo nabakoza ali fine taina tabunza mulina wuno mulamu abatambuza mawulio ku social media mbu ali mu chimo cha Karo araje na sibituf uno Karo jali mulamu ali ku camp wano tuli naye bulungi nyo bakulese echiumba kyabaddemu achivuddemu office mukubide ya tuli naye ali ku camp Ebina abidiride mu jabitegera naye nga jali mulamu abitambula ku social media mbuna ali mu chumba cha kalaraja na si bitufu Karo ani Shantal za mulina uno weyogereko Zuno we ndi mama Sandra mugamba mutya waganda bange cheche onsubira nti mwe yakala bulungi ndi bulungi bambi noza munga wa abana musaro mugambo mama ekiri ku FB bambi mukasharinge naye Kati mugenda koma wa bankuwa cheyo na mumubereko magezi buhuli lejini abibitu ino bali bubajja kumulamwa ama tuwaje tani kukuloza temu ina mubizibu ama simu muli mugaza nyisa na inga kama abantu nze nabagamba tino mwegendeleze abantu wano bagenda tani kubako za sebintu these are games, these are diversions Mulekerao. Gwa mtu wa muli kucheyo. Omuntu natandika simanyi omusajja mbanansi ndiki simanyi nangamba simanyi hii nenda omusajja yatta. Program zula. This is blood and badenya. Encha ngenda kulambulula ensonga eno Derek Bulungi mu show yangi. Yeah. Ochegera naye njagadde kujayo because akatuka no mwakanzi ndikide nyo ninga zendaba mubulimba bungi nabagamba zi YouTube zi nyingi zijatani ko kubajja mwa naye mwe mufwira na buli chemula bana mushe yali nga buli chemula bana muka tosoka ku analyzing a statement yo muntu jayogera Mwamwarabu, mbune bata wali na baita polisi, neba gamba. Gambazi cho ulineyo ya bade panga, tenge eruki buwabu lunji nyo. Naba, anprava social media nga mwebali, nga meba gamba mwano ya ayogirebi ayogira. Erabu ya mutegene za njakutandu kwa kuwabia wano. Because nse mkoya kutesa sanji na mwabu wana. Nse achime mirambe junya, nse manya wana uwe bafa. Singa wali mmocha renora mwana baba mocho mulino. Shifa, nga yena yena taina wade, lususu kumubili kwe. Bantu mamwe mwge na kuchisa ni mtani kwa kwe kubisa kumirambo selfie. Singa mwema nye mirambo jamwe kubisa kwa selfie mwema na maulile. Bwe jina jifana na nga mwgeze mpost motem. Singa mwema nye mwema na mwengeri jema hama fana na mwema. Programu zula mazima njia kuongero kula mbulule nsongeno, onako uluencha. Lua lero, awenko mi. Pura nga namazika gampitamu. Bye bye.